Ambala msizako mwebale kutugoberera nsubira nze nsubira muri bulungi amanyanze wasomana nga bulijjo muri mutya matumide ko ne mbala msako mwe naje muri naje musinzira mwebala kadeke mutuwa njagala okutegeza ko banna NUP banna people power banna chuka chuka mwena abakiriza mu kintu ekyo bulungi dala na abachikubi abali mu struggle mwebala woni mugwe mukoze tugulengera bannaffe naffe ogwaffe tugukole no bulavula okusoro kwange gwanga ligenda maso best struggle mpola mpola nafe wetu wa tujire ngera mukava wetu. Echiriwo njaga kutegeza bana NUP anti katunga na mtu gamba Emma temu support is a struggle wetu tujiwagira struggle tujiwagira nilanga wachulira munga ne mtu uza yuza Emma gwe struggle jiga seko chi struggle nefuka struggle tujigatira lako dalache muagala au tugeza njaga kupategeza aba NUP nti mwabade muina yo manifesto launch encha embara mwajitegeddeke evanyo kwanga police yabalemesa okujira okinga kulokubiriro mwandisa president yewandisa chagulanyi nasalawo le informing abantu mwenna nti buli agala okumanya ku manifesto yomukulu embara this friday nga mukaka nayate bintu bichuse emuko ko official info yafunyo kuva ku mukutu wa his excellence Bobby Wine na gambye mwami Kyagulanyi nti manifesto launch eri postponed paka ku lwomukaaga tegenda kubaya ncha ku lwokutaano olw'ensonga nti baagala abakulu ba elders aba NUP n'abalala bonna basobola okwetaba mu kuwerekera omubiri n'omwoyo gw'omugenzi Dr. Anas Kaliisa so bwatyo ku lwokuba nti ensi ebadde mukkirizaamu a prominent Muslim scholar ku nsonga z'ebyobusiraamu ebyobufuzi business yonna mu ggwanga wano very prominent man basazeewo NUP yegatte ku kukungubaga okwo n'okuziika okitegera n'abakulu aba NUP basuubira okugenda bakiikira NUP n'abasigadde mu gavumenti bonna bakwataganire wamu basooke bagende bawerekere omugenzi Dr. Anas Kaliisa ku lw'ekitiibwa ekyo ne respect baagadde ekyo basooke bakisazeemu program yaabwe ebaddewo ey'okulonchinga manifesto ne baga manifesto bagenda girochinga ku Saturday kitegeeza kinti bwe mugenda eky'okuziika mujja kusula ye mbalala kirabika abana abagenzi then ku lw'omukaaga mweyunge bweyunzi ate ku nteekateeka ezinaabeera mu Mbarara Town ez'okulonchinga manifesto so bwegutyo bweguli bwe bwente kirango kye kirango HPR wenkoledde pro show eno oba programu eno nga kyakayita k'essaawa emu okuva lwe bakirangiridde ku mukutu gwa Facebook ogwa his excellence Bobby Wine kwadira okwisa obubaka nga bulijjo mukitegeera so manifesto launch ekyusemu egenda kubaya n'okulomukaaga mwena abanaso gyetabako embarara naye abantu musanvu tembeera bira gavumenti byabagambye wekutyo bwe mulinze wasomani mwebali nnyo okubanga mutugoberera